Myezi ebiri gino egisembyeyo ogw'omusanvu awamu n'ogw'omukaaga, Odrek Lwaboogo omukoddomi mu First Family eya Gen. Yoweri Kaguta Museveni agenze maaso okukola videos eziwererako ddala nga mu videos ezo agenda maaso okunnyonnyola butya ekibiina ekya NRM gy'ayita movement bwegenze maaso okusebengerera abakulembeze abaliwo tebakyali mu nsa, tebakyalina buvunaanyizibwa era tebakyamanyi kyakukola ate na butya ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda we byongedde okwonooneka. Kino nno kigenze maaso okuba nti nno kimulabisa bubi naddala eri abo abali mu gavumenti eno era abasuubira nti ssaawa yonna yonna bajja kuba batwala obuyinza nga bayitira mu mutabani wa Gen. Yoweri Kaguta Museveni omukulu Gen. Muhoozi Kainerugaba. Naye ate era mu kiseera kye kimu tulabye nti nno ab'oludda oluvuganya gavumenti nabo bavuddeyo okusonga olunwe mu Odrek Lwaboogo nti obubaka bwali mu kwogera mu kaseera kano bwe bubaka aba opposition bwe bavuddengayo okwogera era ye ng'omuntu alina access ku First Family yandibadde tayogera eri bannayuganda wabula yandibadde ayogera ne kitaawe wa mukyala we Gen. Museveni n'ayogera ne muganda wa mukyala we Gen. Muhoozi ebigenda mu maaso mu Uganda bibeere nga biteekebwako ekkomo. Kati nga tuzze ku abo abali mu gavumenti, omu ku abo abaviiriddeyo ddala n'obusungu obw'amaanyi okwambalira Odrek Lwaboogo ye Daudi Kabanda. Olutalo luno tugenze mu maaso okulukolako videos eziwererako ddala gwali ku mukutu ogwa Point Media UG nga muri video tulaba ekipya abakulu baneno kye bavaayo okwerangira naddala Daudi Kabanda ensonga z'abadde nga agenda mu maaso okuba nti nno ayogerako. Kakati nno ennaku eziyiseeko emabega yavaayo n'ategeeza nti kufa kwokka kwe kujja okumuyimiriza ku ky'okwogera ku nsonga Odrek Lwaboogo z'ali mu kukola mu bukyamu. Mu ngeri eyeewuunyisa gwali ku mukutu ogwa Point Media UG era Daudi Kabanda n'avaayo n'akola n'akatambi kali kawerezaako eddakiika 7 enzijuvu ng'agenda mu maaso okunnyonnyola ku bibbi bw'ettaka bwa Odrek Lwaboogo awamu n'abakozi ba FAM bataasasula oluvannyuma lw'okubaggyako amata gaabwe. Kakati nno wiikendi eno gye twakakuba emabega mu katambi akasoba eddakiika 2 Odrek Lwaboogo mu kitatera kulabikalabika yagenze mu maaso okunnyonnyola n'attottola era n'ayannikula omukulu Daudi Kabanda. Mu bigambo Odrek Lwaboogo bye yagenze mu maaso okwogera yavuddeyo n'ategeeza nti ye atya okulimba, atya olunaku olw'enkya olw'ensonga nti tamanyi kiki lulimu, ate atiira ddala okukola ekintu kyonna ekigenda okulumya famire ye. Ebyo bye bigambo Odrek Lwaboogo bye yagenze mu maaso okunnyonnyola okuba nti akkaatiriza lwaki ebiri mu okumuvunaanibwa tasobola kubanga yabyenyigiramu. Gwali ku mukutu ogwa Point Media UG. Omukulu ono Odrek Lwaboogo y'omu ku abo bannayuganda abagenze mu maaso okuba nti nno bakulemberamu ebitongole eby'amaanyi ddala era ng'okusingira ddala okuba nti nno akulemberamu ekitongole kino ekya PASAID bangi nnyo balowooza si lwakuba nti nno ye asaanidde oba si ye alina ebisaanizo ebisingayo okubeera mu kifo ekyo wabula olw'okuba mukoddomi mu First Family. Kakati olw'okuba abadde mu kitongole kino eno ekiyitibwa Presidential Advisory Committee on Exports and Industrial Development, ensonga nnyingi nnyo naddala ez'ensimbi ezigenze mu maaso okuba nga zoogerwako naddala mu nkuubo nti mu kitongole kino ensimbi y'omuwi w'omusolo nnyingi nnyo egenze mu maaso okuba ng'ebuliramu. Kakati eno y'emu ku nsonga omukulu Daudi Kabanda gy'agenze mu maaso okukozesa okukola obulumbaganyi ku Odrek Lwaboogo. Wabula ate mu gw'omunkuubo waliwo endowooza nti Daudi Kabanda mu kaseera kano ali mu kulumba Odrek Lwaboogo olw'okuba Odrek Lwaboogo yamulemesezza kyenkana ekifo ekirala kyonna kyonna eky'obutongole era ekinene mu gavumenti eno eya Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Mwaka gwa 2021 nga tuvudde mu kalulu ojja kujjukira nti n'ekibiina kya NRM kyali kironze omukulu ono Daudi Kabanda okubeera omu ku bakomishona wabula Gen. Yoweri Kaguta Museveni n'avaayo n'amweggyirako ye kennyini. Kakati nga tuvudde mu kalulu k'omwaka gwa 2026 kyabadde kisuubirwa nti Daudi Kabanda w'ataabeere komishona waakiri anaabeera minisita
oba state minister mu cabinet ya Gino Museveni era ne ku mulundi guno ebifo ebyo teyabifunye. Kakati ag'omunkubo gategeeza nti kisoboka okubanga Odrick Rwabuoga ono yabeera mu kutu kwa Gen. Yoweri Kaguta Museveni ng'agenda mu maaso okumutegeeza nti Daudi Kabanda si ye muntu asaanidde era si ye muntu gwe basobola okwesiga n'ebifo eby'amaanyi. Mu bubaka buno eno twagenze mu maaso n'okulaba Daudi Kabanda bwe yasobola okuba ng'ateekayo ng'ategeeza nti juzi yakifunako from a reliable source nti Odrick Rwabuoga yabeera mu kutu kwa Gen. Yoweri Kaguta Museveni nga ayagala okuvaayo okumudiscreditinga ensi yonna eraba alabike nti Kiberya omuntu atasobolerako ddala kubaako ne kye yeekolerawo. Kakati olutalo lw'abano ababiri bweruto lulabika okuba nti luli mu kutambula wabula obuvumu Daudi Kabanda gy'abujja bangi nnyo ne buli kati gye bakyewuunya. Lwaki Daudi Kabanda akyagenda mu maaso okulumba omuntu okuva mu First Family? Yeeyita ki era yeesiga ki? Wabula gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG njaga okutegeeza nti obuvumu obwo okusingira ddala omukulu Daudi Kabanda abujja ku nsonga ey'okuba nti nno y'omu ku abo banywanyi era abali ku lusegere lwa Gen. Muhoozi Kainerugaba omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda era mutabani wa Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Kakati gwakyekumidde ku mukutu ensonga zonna ngenda kuba nzikuttolera bulungi nnyo tubeere nga tulaba mu katambi Odrick Rwabuoga ke yavuddeyo okunnyonnyola nkutegeezezaako nti nno kaddakiika 21 wabula kali mu lulimi Olunyankole. Kakati mulimu gwaffe waneeno ku mukutu ogwa Point Media UG gwali ku mukutu tubeere nga tuvaayo okunnyonnyola n'okgezaako okulambuululira bulungi nnyo buli kimu ekigenda mu maaso naddala mu lulimi lw'otegeera. Ensonga zonna waneeno ku mukutu w'ogenda okuzisanga wabula nga tunakubanga tweyongerayo okusookera ddala nkubuuzaako osiibye otya osuze otya wonna w'osinzirira okuba nti nno oli mu kugoberera Point Media UG. Bulijjo waneeno wetusinzirira gwe kyolina okukola kyokka subscribe nga teeka ku notification bell tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mu bufu bwe bumu njagala okwongera okujjukiza musajja wa Katonda ow'obuwanguzi Ibra nga gwe wenna alina ensonga oba ekizibu ekikutawaanya obbiddwako bibyo omulimu gwagwotaana oba onoonyezza akalimu nga tokalaba wano mu Uganda oba wabweru w'eggwanga mutuukire ku namba eri noti 764 637 334. Kakati nga tugenze maaso okutunuulira alipoota yaffe, alipoota etugamba nti omukulu Odrick Rwabuoga mu busungu obungi yavuddeyo n'ayanikula Daudi Kabanda n'amulangira n'omulangira okubanga Daudi Kabanda ono mu kaseera kano eyeefuula ennyo nti ali mu kukolera kibiina kya NRM oba ali mu kukolera gavumenti ya Gen. Museveni ne mutabani we y'omu ku abo abagenze mu maaso okusebengereza buli kimu kyonna mu gavumenti ne NRM. Era n'atakomaawo Odrick Rwabuoga n'ayongereza nako nti Daudi Kabanda ono yali amukoleddeko wabula oluvannyuma lw'okumukwata ng'anywedde omwenge ng'alina emmundu ate ng'ali n'abakyala n'agenda mu maaso okumugoba era okuva olwo babadde tebaddangamu kukwatagana bulungi. Odrick Rwabuoga agamba nti oboolyawo eyo y'emu ku nsonga lwaki ne mu kaseera kano omukulu Daudi Kabanda akyagenda mu maaso okumukolako obulombaganyi. Kakati era mu ngeri y'emu nga bwe twalaba Minisita Chris Baryomunsi ng'agenda mu maaso okukuba ebituli mu ntegeera era mu nsoma ya Daudi Kabanda n'omukulu Odrick Rwabuoga newankubadde mu katambi ako yalabise okubeera omukkakkamu wabula era naye yavuddeyo okukozesa ebimu ku bigambo ebitawoomya ttama lya omukulu Daudi Kabanda ng'agenda mu maaso okumutegeeza nti obutamanya obutaasoma ddala mu butuufu bugenda maaso okwonoona entegeera y'omuntu. Wali ku Point Media UG nja kusaba tulokalire buli kimu kyonna tubeere nga tukitegeera bulungi nnyo. Rwabuoga nga bwe nkutegeezezzaako ye ssentebe ow'akakiiko akamanyikiddwako nga Presidential Advisory Committee on Exports and Industrial Development. Akakiiko kano kakwasaganya ensonga ez'amakolero wano mu Uganda awamu n'ebyamaguzi ebikolebwa wano mu Uganda nga bifulumizibwa okugenda mu katale ak'ewabweru.
si kyamaguzi kimu bibiri wabula ebyamaguzi ebiwererako ddala. Ensonga zino Odrek Lwabogo z'agenda maaso okukwasaganya, wabula omukulu ono ssentebe w'akakiiko kano aka PASEID yavuddeyo mu busungu obungi nga bwe nkutegeezezzaako ne yeesambajja ebyabadde bimulumirizibwako omukulu Daudi Kabanda eby'okubba ettaka wali eri mu Kiruhura District awamu n'okulikozesa okusobola ye okwegaggawaza. Daudi Kabanda mu butambi bw'avuddeyo okukola oba mu katambi ke yavaayo okukola gye buvuddeko awamu ne ku bimu ku ebyo by'avuddeyo okuwandiika, agenze mu maaso okulumiriza Odrek Lwabogo okubanga yasobola okuteeka engalo ze ku square miles z'ettaka eziwererako ddala 7 wansi w'ekiyitibwa National Animal Genetic Resources Center and Data Bank. Era nga ettaka lino yasobola okulifuna oluvannyuma lw'okukonvinsinga General Yoweri Kaguta Museveni nti yali agenda kuliteekako ekkolero ery'amata awamu ne pulojekiti ey'obulunzi. Daudi Kabanda yagenda mu maaso n'ategeeza nti Odrek Lwabogo yasuubiza nti agenda kuba ateekako ne bamusiga nsimbi, naye ate oluvannyuma kino eno n'akikozesa okubikkirira ensonga ze mwe yali aggya ensimbi, era n'alumiriza Odrek Lwabogo nti yatwala ettaka ery'abalimi abalala abalunzi abalala lye baali bakozesa okulundirako ente zaabwe, ate n'atakoma n'awo wabula n'agaana n'okusasula abalimi oba abalunzi abaali bamuwa amata okuva mu nte zaabwe nga gagenda mu emu ku factories eya Odrek Lwabogo. Wabula mu kwanikula nga Daudi Kabanda amaze okuvaayo okulumiriza n'okukkaatiriza ensonga, Odrek Lwabogo ye yakoze akatambi ka ddakiika 21 nga bwe nkutegeezezza nga mukakamu, wabula era yakozesezza ebigambo ebitawoomera ttama lya Daudi Kabanda. Lwabogo okusookera ddala yavuddeyo okwegaana byonna byonna ebimulumirizibwako ng'agamba nti Nchara Industrial Park yateekebwawo ku promotinga industrialization mu kifo ky'okuba nga ye agikozesa okwegaggawaza. Era agamba nti kampuni yateekebwawo naddala mu nsonga eza meat processing, ekkolero ery'ennyama awamu ne coffee production, naye ate enkyukakyuka ne zibeera nga zaagootaanamuuko naddala oluvannyuma lw'okuba nti nno baalemererwa okuteekawo ekifo ekigazi we baali bagenda okutemeranga ennyama, era nga kino kyava ku pandemic eya COVID-19 awamu n'okuba nga waaliwo ebbula ly'ente nga kw'otadde n'okuba nti nno baafunamuuko obuzibu okufuna certificate ebakkiriza okutwala bye baba bamaze okuyisa mu kkolero okugenda mu katale k'eggwanga erya China. Odrek Lwabogo ayongerako ng'agamba nti ekitongole ekya PASEID kiri mu kusindiikiriza okukakasa nti nno kiteekawo enkyukakyuka kisobole okugumya ku butya emmere ya Uganda naddala verification system, certificate system weyinza okweyongera okubeera ey'amangu era okubeera nga eri effective, waleme kubeerawo kugootaanya kwa nsonga zonna zonna nga bwe kyakolebwa mu pulojekiti eno. Lwabogo agenda maaso n'okudifendinga performance ey'ekkolero lye ery'amata wali eri mu Rushera, ng'agamba nti factory eno yaakagula amata agaweza billions 11 mu nsimbi eza Uganda okuva eri abalimi n'abalunzi mu myaka 9 egisembyeyo emabega. Era ye yeegaana okuba nti nno waliwo abalunzi baatannaba kusasula nsimbi zaabwe olw'amata ge baamuwa. Era agenda maaso okutegeeza yayasanguzza mu katambi ke nti waliwo intermediary oba omuntu owa wakati eyaweebwa miliyoni 800 mu nsimbi za Uganda abeere ng'abayambako okukuŋŋaanya amata, wabula n'alemererwa okuba nti nno akozesa ensimbi ezo mu butuufu bwazo.
ekintu ekyaviirako factory ye okutandika okugula amata directly egajja ku balunzi. Odrick Rwaboogo yagenze maaso okwanikula ne ku nsonga eya Daudi Kabanda nawa obusungu bwa Daudi Kabanda we buyinza okuba nga buva. Agamba nti mwaka gwa 2015 yakolako ne Daudi Kabanda wabula waliwo ensonga oba ekyaliwo ekyagenda maaso okutulamu enkolagana y'ababiri wano. Awatali mu kumwogera linnya butereevu, mu katambike Odrick Rwaboogo agenda maaso okutegeeza nti yawa Daudi Kabanda omulimu nga kw'otadde ne bannabyabufuzi abalala aba NRM basobole okukola omulimu ogw'okukunga obuwagizi. Wabula ennaku waayitawo ntono nnyo ne basanga nga Daudi Kabanda ali mu wooteeri anywedde omwenge, alina emmundu ate nga alina bakazi oluvannyuma lw'okuggyako essimu ye. Era Daudi Kabanda okuva olwo okusinziira ku Odrick Rwaboogo enjawukana we yatandikira. Odrick Rwaboogo n'afuna omulala eyadda mu bigere bya Daudi Kabanda ng'agamba nti omukulu Daudi Kabanda endowooza ye si ye yali entuufu obulungi gye yali asobola okwesiga, era kiyinza okuba nga kye kimuviirako n'okumukolako obulumbaganyi mu kaseera kano. Odrick Rwaboogo era mu buufu bwe bumu ku ebyo ebingi ennyo Daudi Kabanda by'avuddeyo okumulumbira, agenze maaso n'okwewozaako oba okunnyonnyola ensonga lwaki agenda okukyalira abantu naddala ab'oludda oluvuganya gavumenti nga batwaliddwa mu kkomera. Era ye agamba nti abeera ali mu kulaga kusaasira eri abo abakwatiddwa ate nga bw'ayambako ne famire zaabwe. Era okusinziira ku ye agamba nti ebyobufuzi tekirina kunyiiza muntu yenna yenna kutuusa ku ssa lya kusibya mulala. Ye agamba Odrick Rwaboogo nti ekintu Daudi Kabanda kyavaayo okumuvumira okumuyita public enemy akikola olw'ensonga nti kyetaagisa okubeerawo okutabagana awamu n'okussa ekitiibwa mu mateeka we kyetaagisiza. Era nga kino kye kijja okutwala eggwanga erya Uganda mu biseera eby'omu maaso. Era bw'atyo n'agenda mu maaso okulayira nti tagenda kukomya kukyalira yenna anaaba asibiddwa mu ngeri yonna olw'okuba waliwo avaayo okukyemulugunyaako. Omuntu gwe tuli mu kwogerako naddala jjo ly'abalamu ye munnamawulire Timothy Kalyegira eyakwatibwa ng'okusinziira ku yagamba nti mu drone mwe baamutwalira eya SFC baamubuuza lwaki alina obukyayi ku First Family. Bw'awuliriza ku Point Media UG oluvannyuma ne bamuteeka mu mbuga z'amateeka nga bamuvunaana omusango ogw'okubunya amawulire ku mikutu emitimbagano kyokka nga talina layisinsi. Wabula oluvannyuma yavaayo n'ategeezaako nti Odrick Rwaboogo yamukyalira mu kkomera e Luzira, ekintu ekyaleetera Daudi Kabanda okusinziira ku mukutu gwe ogwa X okuvaayo okugamba nti ekikolwa ekyo ekya Odrick Rwaboogo okukyalira Timothy Kalyegira kyokka nga Timothy Kalyegira akuba ebituli mu mukama we General Muhoozi Kainerugaba kyali kimufuula public enemy, omulabe ow'eggwanga erya Uganda. Wabula omukulu Odrick Rwaboogo ayanikudde ng'agamba nti ekyakikola olw'ensonga nti kyetaagisa era weetaaga okubeerawo okussa ekitiibwa mu nkola ey'amateeka, wabula ate era n'okutabaganya ebigenza obukyamu mu ggwanga lino erya Uganda. Nga tetunnaayongerayo ku full response ya Odrick Rwaboogo kigambo ku kigambo ku biki bye yagenze mu maaso okwogera, gw'awuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG katukolemu bwe tuti katono nnyo tugendeko mu bulango bw'abakama baffe ate tukomewo okweyongerayo. Gitwali tutyo naffe lwaki twesuula mu ddene okugenda ew'omusajja ayogerwako ow'omukozi w'ebyamagero ow'obuwanguzi bula musajja wa Katonda ono twatuukayo ne kituggwako olw'ebintu ebyewuunyisa byonna bye twasanga ng'agamba nti gwe buli alina ensonga yonna ekutawaanya mu maka oyagala kuzza mu kyalo oyagala kuzza mwami emirimu gyesibye ennyumba zemeredde ku misingi n'atugamba naawe ayagala okugenda ebweru naawe ayagala okukumyawo omwagalwawo
akutwala ate n'akutwala ku luzzi lugambibwa oluliko ekikondo ky'osibako ebizibu byo okugeza emirimu gyesibye oyagenda bweru oyagala pasipooti baakubba oyagala kukomyawo bya bubbi akugamba nti musajja Katonda wamala okukunaazaako ku luzzi olwo n'okomawo wamma ggwe buli kimu kiba taratibu gw'abadde anoonya emirimu ogifunirawo abadde anoonya omwagalwawo omufuna eyakubulako akomawo akukomezaawo ebyakubbibwako ayagala okugenda ebweru alemedde ebweru ng'oyagala akukomawo musajja wa Katonda 0764 63 77 34. Okyali ku mukutu ogwa Point Media UG nyongera okwaniriza akawamu n'okubuuzaako nawe osinzidde okuba nga ogoberera ensonga zetuliko z'ez'olutalo wakati wa Odrek Lwaboogo omukoddomi mu First Family eya General Yoweri Kaguta Museveni ne omutume Daudi Kabanda omu ku banywanyi ba General Muhoozi Kainerugaba mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni. Obuvumu Daudi Kabanda bw'akozesa okukola obulumbaganyi n'okulumiriza oba okuvunaana Odrek Lwaboogo ensonga ezimu ne buli kati bukyewuunyisa bannayuganda bangi nnyo. Wabula Odrek Lwaboogo yavuddeyo okumwanikula. Kaakati ngenze maaso okuba nga nkunnyonnyola mu bufunze ebimu ku ebyo Odrek Lwaboogo bye yagenze maaso okuba nga ayanikulako. Wabula kaakati tubeere nga tufuna full response era nja kusaba obeere mwegendereza nnyo. Ebigambo bino biri mu Luzungu wabula ngenda kuba ngezaako okubivuunula okusobola okulaba nti buli omu yenna ategeera kiki ekigenda mu maaso. Odrek Lwaboogo mu katambi akabadde akaddakiika ya 21 bigambo bino byavuddeyo okuba ng'ayogera. Lwaboogo yategeezezza ng'agamba nti I wish to respond to some of the claims I have been hearing about land grabbing. I am deeply hurt because some of you do not know much about me. When you hear these ridiculous claims, you may be tempted to believe them. Lwaboogo agamba nti yandiyagadde okwanikula ku bibadde byogerwa by'abadde awulira ku nsonga ez'okubba ettaka. Agamba nti kimuluma nnyo olw'ensonga nti si bangi bannayuganda bamumanyi era bayinza okusikirizibwa okukkiriza mu by'ekisiru ebyogerwa olw'okuba tebamumanyi. I wish to inform you that in the Lwaboogo family I grew up in, my mother Elina and my father Thomas were pure Christians. We never lie. God was gracious to us. He gave us life and educated us. We can never take what is not ours. Uliriza Lwaboogo annyonnyola ng'agamba nti ayagala okutegeeza buli omu nti ye mu famire eya Lwaboogo gye yakuliramu, nnyina Erina awamu ne kitaawe Thomas baali bakristu ab'enkalakkalira era mbu bo tebalimba, beesiimu eri Katonda olw'ensonga nti yabawa obulamu ate n'asobola okubasomesa, n'olw'ensonga eyo tebasobola kutwala kitali kyabwe. Lwaboogo agamba nti let me start by giving an example. Kansooke mbawo ebyokulabirako. While I was still a youth, I bought land in Kachera from a reputable person. 15 years later, someone called me and introduced himself as a lawyer of a church. He claimed that I had fenced off land belonging to the church. I was perturbed by this. I looked for the bishop, Alfred Muhoozi of North Ankole. The bishop informed me that the church had opened up the boundaries for the church land and found that some of the land was with you. I went to the commissioner of lands, got surveyors, and surveyed the entire land and found that there was some encroachment by up to 10 individuals, including the church. Then I called the local leaders and church stakeholders and we sat down. I got 63 acres and handed them to the church even in the presence of the person who sold me that land. I spent so much money seeking the truth without forcing the seller to compensate me. I even had a right over that land because the law says if you occupy land for 12 years, you can claim it. I tell you this not to brag, but
to show how Satan uses people to tell lies about others to tarnish their names. Tell me which person would surrender 63 acres of land that they acquired through blood and sweat. Some people kill each other for 1 acre. Wuliriza akagero kano. Lwabogo mu kaweefube ow'okulaga nti nno tali ekyo Dawudi Kabanda kyamulumiriza okubeera omubbi w'ettaka era okugaana okusasula abantu abaamuwa amata nga bagawa kampuni ye. Tunyumirizza akagero kano ng'agamba nti ng'akyali muvubuka yagula ettaka okuva mu kitundu ekya Kakyera okuva eri omuntu eyali aweebwa ekitiibwa eri eyali amanyikiddwa obulungi. Wabula ne wayitawo emyaka 15 ne bamukubira essimu nga looya oba munnamateeka wa kyaki amutegeeza nti ettaka lye yaliko lyali lya kyaki. Lwaboga agamba nti kino kyamusumbuwa era bw'atyo n'anoonya Bishop. Bishop oyo n'amutegeeza nti kyaki yagenda mu maaso okuggulawo ensalosalo z'ettaka lyayo n'ekizuula nti waliwo abantu abaali bayingiridde ettaka lyayo nga ne Odrek Lwabogo kwali. Lwaboga agamba nti yagenda eri komisyona w'ettaka n'afuna abasaveya ne beekebejja ettaka lyonna yonna ne bakizuula nti abantu abalala 10 nabo baali bayingiridde ettaka lye. Awo Lwaboga agamba yakubira abakulembeze ab'oku kitundu awamu n'abo bekikwatako mu kyaki ne batuula wansi era n'abaddiza ettaka lya eka 63. Lwaboga agamba nti yakozesa nsimbi nnyingi nnyo okusobola okuzuula amazima kyokka nga takase na muntu oli eyali yatumutunza ttaka okuba ng'amuliyirira. Era agamba nti n'okusinziira ku mateeka yalina eddembe ery'okusigaza ettaka eryo kubanga amateeka gagamba oluvannyuma lw'emyaka 12 omuntu osobola okugamba nti ettaka kaakati liryo. Wabula agamba nti bino tali mu kubinyumya olw'okuba ayagala okwewaana, naye ayagala kulaga nti Sitaani akozesa abantu okuteekawo obulimba mu kugezaako okwonoona erinnya lya banne. Era Lwaboga agamba nti mumubuulireyo omuntu ayinza okuva eri n'agaba ettaka eka 63 ng'amaze okuligula okuva mu ntuuyo ze n'omusaayi gwe kubanga abantu abamu bettira na eka emu yokka yokka. Lwaboga agenda maaso okugamba nti another example is Maya in Mpigi where we bought 10 acres to build our home. 3 years later, my wife got a revelation telling her not to construct in that land before building the Lord's house. She asked me to hand over the land to God. Now God has been merciful, and on August 28th, my wife will be ordained as a bishop on that same land. Lwaboga agamba nti I fear tomorrow, I fear lying and following trends which may hurt my family. Someone who behaves like that would never take away another person's land. Lwaboga agamba nti oluvannyuma lw'okutuwa ebyokulabirako ebyo byonna era omuntu nga ye yeeyisa bw'atyo tayinza kukeera n'atwala ttaka lya mulala. Now I hear that at Akageti where there is Inshara Industrial Park which has a board with its chairperson Mr. Stephen Kaboyo, we have a company called Rise through which we are trying to set up a coffee farm. We have already set up a meat factory. I personally looked for Chinese investors. Unfortunately, we looked for 150 cows to slaughter every day and couldn't get them. Secondly, we failed to get certification from China. We were disrupted by COVID-19. That is why we are now pushing for establishment of the Food and Regulatory Authority that can issue certification. Lwaboga agamba nti my calculation is that if I get 3,000 cattle farmers and also reduce the time the cows take to grow up and reproduce from 18 months to 12 months, we may get more cows
going into the abattoir. Through this, we can get 40,000 cows, which we need as a buffer stock. We are pushing hard as Pasaid to ensure that this industrial park works. Lwabogo agamba nti faamu oba industrial park eya Nshara bwetyo bweri mu kukola era ebigendererwa bye balina nga Pasaid. Baafunamu okutaataaganyizibwa wabula balina kye bali mu kugoba. Agenda maaso ng'agamba nti that is why you hear these idiots telling lies about me. Lwabogo cannot touch what is not his. Agamba nti Nshara Industrial Park y'ensonga lwaki bannayuganda bali mu kuwulira abasirusiru nga bamwogerako bye bamwogerako wabula y'agamba nti tasobola kutwala kitali kikye. Agenda maaso ng'agamba nti I also wonder what these talkers are doing in their own areas. I studied this industry deeply before looking for equity investors, and we set up a milk factory in Rushere. We did not ensure that we ensured that children who leave school in Kampala can go back and learn along with the local farmers. Wabula Lwabogo abuuza, now who loves people more? Ani ayagala abantu okusinga? Is it a person that built them a factory, or is it another who goes to the radio to howl insults? Abuuza nti kuye omuntu ali mu kuzimbira abantu factory awamu n'oyo agenda ku marediyo okuvuma abalala, ani ddala omuntu ayagala abantu? Agenda maaso okunnyonnyola ng'agamba nti through this factory we have used up to 11 billion Ugandan shillings to buy milk from the people in 9 years. We have now launched efforts to build a power substation in Kiruhura. We got 800 million Ugandan shillings and handed it to an individual to get us milk. He never delivered, and later we heard that he had 2 wives who were fighting over this money. We shut him down. That is why you hear us going on radios trying to get milk directly from the people. We are not owed by a single farmer with any amount. Lwabogo agamba nti teriiyo mulunzi yenna amubanja ku nsonga ey'amata. Agamba nti if these people care so much about you, why have they not set up a factory like that for you? Lwabogo abuuza nti abantu nga Daudi Kabanda bwe babanga ddala mu butuufu bafaayo nnyo ku bannayuganda, lwaki ye tannaba kuteekawo? Lwaki Daudi Kabanda tannaba kuteekawo factory nga ye Lwabogo gy'ateekawo? Agenda maaso ng'agamba nti I have brought tap water to our community. My wife has renovated a church in Nkukuru, which was built in 1956. We built Nama Primary School and purchased computers for them. You who insult Lwabogo, what have you done? Agamba nti atutte amazzi ku bantu b'ekyalo kye. Mukyala we n'addaabiriza chachi eyazimbibwa mu 1965. Bazimbye essomero erya primary ne babagulira ne kompyuta. Wabula abuuza nti abantu nga Daudi Kabanda abamuvuma bo kaki ke baakozeewo. Lwabogo agamba nti the Bible tells us that jealousy is as cruel as the grave, but nonetheless we remain quiet and focus on our work. I beseech you to reject these lies. Lwabogo agamba nti Bayibuli egamba nti obujja bubi nnyo era bubi kyekimu nga n'entaana. Wabula kyonna kye kiri, agamba nti ye asigala musirifu era nga atadde essira ku mirimu gye. Era asaba bannayuganda bagaane obulimba bwa Daudi Kabanda. Agenda maaso okutegeeza nti what I think that these people insult me so that I can abandon the NRM principles. 40 years later, the party memories are starting to fade.
Educating and sensitizing the masses has died down. That is why we have dangerously injected money into our elections. Instead of educating people, we buy them. Waboga agamba nti okusinziira ku kiriwo era ye kyalowooza, agamba nti abantu bano nga Daudi Kabanda bavaayo okumuvuma olw'okuba baagala asuulewo enkola ya NRM. Tuli mu myaka 4 wabula n'ebyali memories z'ekibiina bitandise okusebengerera biggwawo. Era yagamba nti movement eyatambuliranga ku kusomesa awamu n'okumanyisa abantu ebyo kakati biweddewo, era kyekyo lwaki ebyobufuzi byafuuka bya nsimbi, byafuuka byakugulirira mu kifo ky'okuyigiriza abantu, kakati bagulirira bagulirire. Waboga agamba nti I know these people, abantu abo abamanyi. That person who is insulting me came with 3 others in 2015 and I told them and deployed them in Busoga, Bugeso and Bodama. Agamba nti omuntu oyo ali mu kumuvuma yamutuukirira n'abalala 3 mu mwaka gwa 2015 n'amusomesa era n'amuwa omulimu n'abasindika e Busoga, Bugesu awamu ne Budama. 4 days later he switched off his phone and later we found him in a hotel with a gun, alcohol and a woman. They replaced him and he left. Later I heard that he was an MP and so on. Waboga agamba nti lack of education is dangerous. Nti obutabeera muyivu kya bulabe. These are the people who want to destroy our party. Era ye Waboga agamba nti abantu nga Daudi Kabanda be baagala okusaanyaawo ekibiina kyabwe. They want to stop us from what President Yoweri Museveni has taught us about ideology. Era agamba nti abantu nga Daudi Kabanda baagala okuyimiriza abalala beerabire ki General Yoweri Museveni kye yabayigiriza ku nsonga ey'enkola n'endowooza. But I want to inform you all Ugandans that we all have a stake in President Museveni. No single person has the right to claim him by themselves. Agenda maaso okutegeeza, I want to assure you that I have a backbone. I will not be intimidated or allow my people to be intimidated. Ye Waboga agamba nti aliggumite. Tajja kukkiriza kutiisibwatiisibwa oba kukkiriza bantu be kutiisibwatiisibwa. I have knowledge, I am humble and I have God. Yagamba nti alina amagezi ge, muwombeefu ate alina Katonda. Stop this stupidity. Odwek Lwabogo agamba abamulumba bakomye ebyekisiru. I will not stop visiting people who are incarcerated in prison. If you arrest a person, I will look for their family because in our nation, I want my children and their children not to be scared of each other. Agamba nti tajja kukomya kukyalira bantu mu makomera gye babeera basibiddwa. Era yagamba nti omuntu waakwatibwa ajja kunoonya famire ye olw'ensonga nti mu ggwanga lino Wabogo tayagala baana be n'abaana b'omuntu oli gwe baba basibye babeere nga beetya. Now they ask why I go to visit people in prison. Ignorance is a sickness indeed. How do you want to run Uganda if you don't want to listen to one another and reject reconciliation or to follow the law? We will not accept this. Yagamba nti kyokka abantu bano abamuvuma abamulumba bali mu kwebuuza lwaki agenda okukyalira abalala mu kkomera. Agamba nti ddala obutamanya bulwadde. Kubanga oyinza otya okugamba nti oyagala kuddukanya Uganda naye nga tuwuliriza muntu mulala ng'ogaana okutabagana n'omulala ate nga togoberera nkola y'amateeka. Waboga agamba nti ekyo tebajja kukikkiriza. Finally, I will encourage my people to be strong and know that all you hear are lies from the pits of hell. They are lies that fear the truth. Agamba nti mu kusembayo
ayagala okukubiriza abantu be babeere bagumu era bakimanye nti bye bali mu kuwulira okuva eri abalala nga Daudi Kabanda bulimba okuva mu Geyeena era bulimba obutya amazima okuba nga gamanyikwa. Bw'awuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG mu bujjuvu ate era mu ngeri ey'okufunzafunza ebyo Odwek Lwaboogo bye yavuddeyo okwanikula omukulu Daudi Kabanda. Kakati of course ssaawa yonna yonna kisuubirwa nti omukulu ono Daudi Kabanda ajja kubaako ne kyavaayo okwogera era wano ku mukutu ogwa Point Media UG tujja kuba tuvaayo kutuusaako obubaka obwo awamu n'okwongera okutangaaza mu nsonga nga zonna zonna we ziri mu kutambula. Nkwagalize olunaku olulungi, wiiki ennungi, mwebale nnyo mwebalire ddala okusigala nga mukyekumidde ku mukutu, mubeere bulungi era mweraba.